Chris ate police teyamukutte. Okusinza ku information gyenfuna nti Don Chris omugagga yali akomawo mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa Sage yali mugijjukira bulungi nnyumba atabbya abaana abalina ogenda ebweru simanya bayalina okukola ki abakozi abaali ako Skype ni bonna ate yali tabasasula ng'abaana bangi bakomplaininga nti ono omugagga Don Chris bujjo sente ze yalinga asaasaanya amamotoka ag'ebbeeyi gagula kwali bufere era bw'atyo n'afuluma eggwanga n'agenda eyo naye bwe yatuuka eyo n'abalangira mwenna muli basiru biki nze biki n'abagamba tebasobola kumukwatako biki mbu yali akoma wano mu ggwanga erya Uganda mbu ng'ayingira ku passport ng'akyusizza n'amannya amalala nera abadde yeekukuma eyo mbu owajjajjaawe okukakana si polisi gye yamugje mawulire malungi oba gannako kisinziira eri oyo agawuliriza naye ng'embeera ya Don Chris muganda oyo Don Chris nzijukira pati gye yakola banga gulawo Skype awo kolo olunaku lwe bakubaani kolo olunaku lwe bakuba chicken bo bankubye mu lubuto nyagala bendi zange baza olwo olunaku mulujjukira sente zaali wali aleese bakimenke abagaga data kituufu abantu balamu sokola be yali omugagga Don Chris basebo limanya ndowoozi mpitwa Don Chris ababisa abaferesa kondogolo sabatwazi nanyini Skype nzitwaza ntwava kubanga amanya ago mu mwagantumye kale tugenda kuba twogera ku bintu bingi olunaku olwa wano bulijjo wabeerawo emmotoka 3 nga ndabawo emmoloka 2 klozeti y'omukulu eri waka mwebuulize taata mukama wange onaasomye okusumbuwa ng'osiibye otya siye bulungi mireme ozungu olinga bulwadde bwa mpox munnaaye ate nze wammanyiiza kati taata n'ekibuzo kyembuuza eggaali zaffe zino bulijjo zibeerawo nina gye sitalabawo eno gye wagamba moving closet yo nga sigiraba jangu olabe kyogereko moving closet nga sigiraba emmotoka yo endala sigirabawo wallaayi gw'ogirabawo enenjeru eri enjeru gye wagamba moving closet nga teriiwo taata najjukidde nagerabidde kuwosingiffe lindako soko lindeko emmoloka wagirase kuwashingi be anti mwerabirabira fe twerabira mmotoka akasajja kano naye wavaawa gye wava gye nasooka